Musiibye mutya aba Health Power. Bwetutyo tufaanana wano ku Miracle Health Care and Wellness Center ku luguudo lw'Entebbe Ezzana. Omuntu oba omusindika gye tumujjanjabe ateekwa okulaba ebigambo ebyo. Bw'atalaba bigambo ebyo aba abuze, aba agenze walala, baba bagenze mufera. N'olwekyo wano oba ojja kulaba bulungi Dr. Kizito n'abasawo abalala bamuyambako. Bwetyo tufaanana naye nga abantu mbere nga mubasindika bajje tubawa obujjanjabi, bajje tubawa amagezi, bajje basome bambi obulamu bwabwe bukyuke. Osobola okukyusa obulamu bwo, osobola ate n'okuyamba obulamu bw'omulala. Endwadde ne ziwona, abadde anyigirizibwa n'atereezebwa, era ennamba z'essimu ze ez'okkubako. Omuntu oyo asobole okuba ng'ayambibwa, asobole okuba ng'asumululwa mu bintu byonna ebibadde bimutawaanya. Eddagala lyonna twalireesewo eriri, tuba tumuwa emisomo, tuba tumuwa obujjanjabi, embeera ye neeba ng'ekola ki, ng'etereera. Kikulu nnyo okumanya ky'olina okukola. N'olwekyo awo ku mwaliro ogwokubiri w'otusanga, ava e Kampala gy'asoovamu buvi ng'olinnya ku madaala ng'otuukako nga tukuwa obujjanjabi. Ava ku sayidi ez'Entebbe oba olina okusalamu oluguudo kasootuka ku mu Petro, salamu oluguudo ojje ku kizimbe ekyo ekya Papa. Kye kizimbe kyokka ekya Papa ekiriwo, tuli ku mwaliro ogwokubiri n'ogwokusatu. Ogwokubiri we tuli ku ekyesittu, ogwokusatu ffenna gwonna ffe tugutwala. Ogwokusatu gwonna gwaffe, omwaliro ogwokusatu gwonna gwaffe. Kale eyo ye Miracle Health Care and Wellness Center. Era omwaliro ogwokusatu gye nali mbasaba mumpe ku support ey'obutebe, ye wagenda okubeeranga emisomo, abantu batuule basome. Otumugamba nti kino kye kinzaali Tamariki ng'akirabako, otumugamba nti zino ze nkomamawanga ng'azirabako nga bwe muziraba ku luggi, nga tuzikwata tuzikuba mukuuma nga tuzikamula, ng'anywako ku juyisi oyo, ng'amanya ebintu engeri gye bikola ki, gye bitambula. Kakati ku Miracle Health Care ebintu bwe tugendanga obikola, kiba twasalawo tufune kino ekifo ekigazi, omuntu abeere ng'ajja asome, amanye kiki kyateekeddwa okukola, abeere ng'atereeza obulamu bwe. Era mu buufu bwe bumu ku Miracle, omuntu twagala nnyo ajje n'ebbaluwa ze kwe bamukeberedde, abeere nga bw'aba bamaze omukebera ajje n'ebbaluwa ezo, tutandike omubuulira ensonga zonna, tumunnyonnyole lwaki ebbaluwa zoogeddewe zityo, lwaki laabu ze oba results ezivudde mu laabu ziriwe zityo, naki kyateekeddwa okukola. Kati eky'omuntu waakimanya kyateekeddwa okukola, obulamu bwe buba butereera, aba azzibwa bujja, aba amanya nti kati sigenda kuddamu kukola mize gino gye gibadde gindeetera obuzibu. Tugambe omuntu azze nga pressure yalinnya dda, tuddeyo ne tumubuuza kiki ekyabaawo, n'agamba munne musawo, mbadde nywanga nnyo kaawa, mbadde nywanga nnyo amajaani amaddugavu, mbadde sikola exercise, mbadde sirya nva ndirwa zimala, mbadde seewummuza kimala, kuwaayo obudde kuwummula, mbadde stressed, nga stress ndi bubi, biseera bya school fees, wabaddewo abantu abandi obubi, nga tumanya nti kati wano obujjanjabi bwe bugenda okukola ki, okusimba. Era kasita otegeera embeera eyo, ogenda okulaba nga obulamu bwo obuzizza bujja, ogenda kulaba nga obulamu bwo obukyusizza, ogenda okulaba nti nno gwe badde bagamba nti ekirwadde tekiriwona ekyo, ng'ebyo byonna obitereezezza. Ojja kulaba nga obulamu bwo bukyuse, mukwano gwange. Ojja kulaba nga abadde teyeebaka ng'otandise okwebaka, abadde ennyingo nga zaafaafaagana nga zitereera, abadde yaggwaamu amaanyi ng'amaanyi gaddamu, just kujja ne tukulaga ekyokukola, ne tukukyusa,
n'ova mu mbeera ezibadde zakuteeka mu bulimba n'okozesa ebintu nga bikulwaza naye ng'ate osaanyaawo obulamu bwo. nga wenzize nga mbasomesa nti the culprit, ekintu ekivaako kanaaluzaala ye sukaali yennyini nnyini, naye baakitukweka okutuusa ng'ozzeeyo n'okitegeera. Era kyova nti okuva eggulo twagguddewo lectures eza ketogenic diet, okuddayo ku ndya yennyini entuufu esobola okupreservinga obulamu bwo, esobola okukuwa clean fuel. Kati imagine ng'omubiri gwe gwokya glucose oba olina amaanyi gundi calories 7,000 ge maanyi kuoba otambulira. Saate bw'oyokya glucose just oba na 1,700. Kati geraageranya 7,000 ng'olina amaanyi 7,000 n'alina 1,700, kitegeeza nti onaakoowa mangu. Kyova nti buli sukaali lwakendera ng'ofuna spikes ogenda okulaba ng'amaanyi gakuweddemu ng'otandika okulevinga sugar. Kati ebintu ebyo byonna bye twagala otutereeza, we twasobya tutereezeewo, omuntu addemu abeere omulamu, omuntu addemu abeere w'amaanyi, omuntu addemu abeere n'obusobozi, omuntu addemu abeere nga obulamu obwali bugenze bukomawo, omuntu abadde yafa sikini yeddemu ebeere ennungi, omuntu abadde yayonooneka ennyingo ziddemu zibeere bulungi, omuntu abadde aluma omugongo guddemu gubeere bulungi, obulamu bwonna buddewo. Abadde yeesiba olubuto lusumulukuke, okiraba. Kakati ebyo bye twagala abantu tubasomese, tubayigirize, obulamu bwabwe butereere. Kubanga obulamu bwe bufuga, obulamu bwo bwe bufuga byonna ebirala by'ogenda okukola. Era oli kyeyava yatubuuza nti no, when you destroy your body, omubiri gwe oguleka ne gulwala, where are you going to live? Tewali. Oba ogenze no housing gy'olina yokka, oba natandika ogikubirira ebiraka, ate omukono bagutemyeko bataddeko ogwa plastic, amagulu bagatamyeko bakuwadde crutches. Housing ojja kuba ogyonoonye, housing ojja kuba ogyonoonye. Kibanga nnyumba kukkiriza kasolya ne katandika okwonooneka ne katonnya, ekinaavaamu ng'ekubuutikira ng'osaanawo. Ekyo bannaffe bwe kityo bwe kibeera. Amannya mbadde Dr. Kizito. Ennamba z'essimu ez'okkuba zeezo z'olaba mu vidiyo, zeezo zennyini z'oba okuba. Sindika WhatsApp, kuba direct gwali e Uganda, tukyalireko Westro kyale wano ku luguudo lw'Entebbe ezzana ku kizimbe ekitibwa Honora Plaza, omwaliro ogwokubiri n'ogwokusatu, otusinzira okuwa obujjanjabi n'obeera nga oterera bulungi, obulamu bwo ne bubeera nga buddawo. Kakati gali amadala g'olengera gwe gagenda ku mwaliro gwaffe ogwokusatu, ewabeera emisomo, ewabeera ebyokuyiga ebirungi, gy'ova nga olwedde wadde tonaba kukozesa kakebe konna akaddagala ke tukuwadde, ng'olwedde wawonyedde okuva mu birowoozo, wawonyedda okuva ku information gy'ofunye, ebeera ekulibaleetinze. Nkwagaliza ekiseera ekirungi mukwano gwange. Ennaku z'omwezi zibadde nga ennaku z'omwezi 20, omwezi gwa 9, omwaka gwa 2019. Tubaagala nnyo, tubaaniriza, mujje nga tusomere wamu, mujje nga tuyigire wamu ebyokuyiga bino, tukyuse obulamu bwaffe, tuve mu mentality y'okujjanjaba obubonero, tuve mu mentality nti omuntu buli emyaka gigenda gyeyongerako ateeka okuba nga mulwadde. Osobola okukaddiwa gracefully, you age gracefully nga tewali birwadde bikutawaanya, ng'oli mulamu bulungi era nga obulamu butambula bulungi. Nsaba Mukama akuwa ekiseera ekirungi, nsaba tukwatagane, nsaba tuwuliziganye, era nsaba omusomo guno oguwa abantu bangi obulamu bwabwe bukyusibwa. Amannya mbadde Dr. Patrick Kizito ku lwa Miracle Health Care and Wellness Center wano e Kampala, Zana. Ate olenza okugamba ye lwaki ogamba ezzana nti Kampala, nanti tugwa mu Makindye mu division ya Kampala.